Te wechiri chimanja yinsimbe soba mu bumbi ya makumi ya tano okuva mu bitongole bya government sababu ziwe bitabu bya government ensimbi zinakaka sente zisasulwanga obutasasula omusolo nga guno gumanyiddwa nga pay as you earn ogusalibwa ku sente z'abakozi ba government buli mwezi kitataganyiza nnyo obuweereza mu bitongole bingi n'ebitundu bingi wano mu ggwanga tulina byetulondodde byetwagala tukulage era byekenneenye. Bwita ku nguudo mu kibuga ky'eggwanga ekikulu Kampala ezisinga zijjudde ebinnya ate enkuba bw'etonnya ne gujabagira. Ekitongole ekiddukanya ekibuga Kampala ekya Kampala Capital City Authority kigamba nti enguudo zino zandibadde zikoleddwa naye obuzibu buva ku bbula lya nsimbi. Abalina okukunganya ensimbi okukola ku bintu bino ab'ekibiina ekiwooza ky'omusolo ekya Uganda Revenue Authority nabo omusolo baguwenja wabula bagamba teguwera. Abamu basooka kukisa ku kirwadde kya COVID wabula ebyazuuliddwa ssaababalirizi w'ebitabo bya gavumenti byoleka nti bingi ku bitongole tebisasula musolo ogwa pay as you earn. Okusinziira ku alipoota y'omubazi w'ebitabo bya gavumenti ebitongole bino tebyasasula musolo gw'abakozi mu mwaka 2021. Uganda Management Institute oba UMI ng'eno ebanjibwa obukadde 589. The Uganda National Council for Science and Technology obukaddana mu butano. Eddwaliro ly'emulaga ery'abakyala obukadde 427 zino bazisala ku bakozi naye tebaziwaayo. Ministule y'ebyobulamu obukadde 626. Akakiiko aka Judicial Service Commission obukadde 138. Akakiiko aka Public Service Commission akawumbi kamu. Uganda Microfinance Regulatory Authority obukadde 209 n'ebitongole ebirala bingi. Alipoota y'emu eraga nti omusolo gw'abasawo abakola mu kujjanjaba abalwadde ba COVID-19 oguwerera ddala obuwumbi 200 tegwaweebwayo eri ekitongole ekisolooza omusolo. Abakugu mu by'omusolo bagamba nti gavumenti obutawaayo musolo kitaataganya obuweereza mu masomero, ku nguudo, mu malwaliro n'awalala olw'okuba nti sente ezandikozeseddwa ziba teziwera. Gavumenti bwebanga zine sente teziwadde ekitongole ekisolooza emisolo ekya URA, so obuzibu buba ebeegenda okufuna obuzibu kubanga sente ezisinga ezandikoze emirimu gyayo gyebeetadde mu budget kiba kigenda kuzibuwala okukola emirimu egyo. Minista w'ebyensimbi ow'ekisiikirize Muwanga Kivumbi agamba nti abavunaanyizibwa ku byensimbi mu bitongole bino ebitasasula musolo bandisaanye bavunaanibwe. One, kimenya mateeka. Ekyokubiri, kituleetedde obuzibu bunene nnyo mu ggwanga. Era nnyinza okusuubira nti abakulu bano bakwata sente zino ze basoloozezza ne baziteeka ku akawunti ne bazisuubula ne zibawa amagoba oluusi eyo gye bazitutte eyo ne balwayo zijjayo oba ne batazijjayo nga balaba tewali abatunuulidde bulungi. Kwayo ebitongole ebimu byoyogera kati Minister of Public Service or Ministry n'ebimu byenda byologera nga Population Council biki biri mu Minister of Finance. Kati nonga nti ne Minister of Finance yennyininnyini tewa kyakulabirako kirungi nga ensasuzi y'omusolo eri gavumenti. Kati ani anasasula? Bw'otunuulira sente zino ezandibadde nga ziweebwayo ebitongole bya gavumenti mu musolo nnyingi bazituulira olwo ebitongole bya gavumenti nga KCCA ne bimaliriza nga tebirina yadde ensimbi ezikozesebwa. Okusinziira ku alipoota y'ekitongole ekisolooza omusolo ey'omwaka 2022 gavumenti yali ebanjibwa obuwumbi 396. Sente zino zenkana n'embalirira ya KCCA. Abakugu bagamba nti singa ebitongole bya gavumenti bisasula omusolo ogwa pay as you earn n'emirimu gisobola okutambuzibwa obulungi n'abantu obuweereza ne bafuna bwa muggundu. Obuwumbi 5 mu 6 ziba zigenda kuyamba nnyo ku nkulaakulana n'okumakinga sure nti no gavumenti etuukiriza bajeti yaayo. Omubaka Muwanga Kivumbi asinzidde wano n'awa gavumenti amagezi okulaba nti esasula omusolo guno oba seekyo ejja kusigala nga yeewola okutuusa nga tekyalina sente zisasula mabanja. Ekyo kifudde nti tetufuna sente zimala kuzikunganya mu misolo
kusobola kukola kubyetavo banansi tuchakola bubi nnyo kubanga bitwetukola chart of fiscal responsibility taker government yeteke dogoberera ngesoloze emisolo ekunganya omusolo mu bantu twachizula nti Uganda tukola bubi nnyo mu region mu wano wetuli mu kitundu ensezi singa zicha collectinga zituse ku 16% ya GDP mu musoro fetu chali ku 12 ku 12 ekibuuzo ekisigala kibuuzibwa buli omu bwe kibanga ensimbi zino zisalibwako abakozi ate ne zituuka mu ekibiina ekiwooza ky'omusolo ekya Uganda Revenue Authority ziragawa era baani abazivunaanyizibwako. Samali Chesache, Kanare Mugume, NBS Amasengejje. Polisi jinje yeriko abawagizi ba seno abawerako begombye mu bwala lwa kuyisa bivulunga bajaganya olwa timu yabo okumega bajja baabwe aba Manchester United na kureguro mpaka za ekikolo ky'ompire kya Premier League eyo mu Bungereza ku golo za 3-2 Arsenal ya wangu de Manu. Mwogezi wa polisi jinje yo James Mubi agamba nti bano bayisiza ebivulunga tebafunye lukusa ekintu ekimenya amateeka. Abawagizi ba Arsenal babadde mu luseregende lwa motoka ne boda boda bayisiza ebivulo okwetoloola enguudo z'ekibuga Jinja nga bakutte n'ekikopo wakati mu kusaakanya kirabu ya Arsenal. Bano babadde bakyajaganya poliisi ng'eddumirwa DPC we Jinja Innocent Tusiime ebasaliddeko ku luguudo eyiganga wakati mu kibuga Jinja n'ebayola wakati mu kuwaanyisaganya ebisongovu. Ababaddewo bakasukidde poliisi ebigambo n'abamu ne bagirangira okuwagira Man U n'ekwata abawagizi ba Arsenal olw'ensaalwa. Abalala bafumiridde ekikolwa kya poliisi okukwata abantu abadde basanyuka olwa ttiimu yaabwe okugoba omupiira era nga mpaawo gwe bakosezza mu ssanyu lyabwe. Kitegerekese nti bano baguddwako emisango egy'okusasamaza ekibuga n'okukuba enkuŋŋaana ezimenya amateeka. Leetawo jjamu emmotoka ne zeesiba, bizinesi ne yeesiba lwa kintu kimu butategeeza poliisi. Naye bw'oba otegeezezza poliisi nga tukimanyi regulation ya traffic ebeerawo. Gasomera mu bbaasa babitiebese mu Luvuvumo nti poliisi yabadde bayita ba NUP beyasibye egobaganya mu kibuga emisana ebyembi NUP ne Arsenal bonna bambala bimyufu. Hakim Kanyere, NBS Amasengejje.